Teopista Nakabiri akulira essomero lya gavumenti erya New Hope for Africa erisangibwa e Nantabulirwa e Gomba mu disitulikiti y'e Mukono yasibiddwa eka ne mu kibira. Abawayo essomero lino mu gavumenti nga libalemeredde ate bwe beekyusiza ne bamugoba. Abali wano baawa essomero mu gavumenti, naye mu kiseera kino baagala odyeddiza, ate baagala odyeddiza mu mbeera eteri ntuufu. Ono agedde ku ssomero okuweereza kiguddeko bamusibiddwa wabweru owa geeti ne bamugana okuyingira nga bagamba nti yagobeddwa. Owa grade 3 gwe baagala abeere head teacher w'essomero lino. Nakabiri amaze wiiki nnamba nga ofiisi ye abatandisi b'essomero bagisaako kufulo ng'emirimu agikolera wansi mu kisiikirize ky'omuti, nga n'oluusi mu staff room nga nayo bagimugobyemu. Bansanga mu staff room ne baŋŋamba fuluma. Nze ne mbagamba ndi mukozi wa gavumenti, sijja kufuluma kubanga bansindika wano ng'omukulu w'essomero, era teri omu ku mmwe asobola okungoba mu ssomero muno wabula nga bakama bange bennyini abandeeta ng'ebbaluwa evudde wa town clerk. Abagambibwa okumwesimbamu kuliko Michael Ntulume ne Michael Tibyasa awaliwo ku lw'omutandisi w'essomero Godfrey Kayongo. Okusinziira ku amyuka town clerk w'e Mukono Lubeera Magiradi, bano ono si gwe basookeddeko okuyisa bwe bati nga bamaze emyaka egiwera ng'abakulu b'essomero gavumenti beeteekawo nga babagoba. Ebbanga liweze nga buli head teacher gwe tuteekayo bafuna obutakkaanya, naye tutaddeyo ba head teacher abawera abasukka abataano nga bonna bafuna obutakkaanya ne bafounder b'essomero eryo. Magirani agambye nti endaba eva ku bano okwagala okudduka akawunti z'essomero gavumenti kweyisa essente mu kadde ke kamu naye z'abayizi abasasula 127,000 ze basasula. Ntulumaleko nebbaluwa gye yawandiise eri town clerk w'e Mukono ng'ategeeza nga bwe bagobye Nakabiri. Ate era ne bali ebbaluwa yaabwe twagifunye nga bagoba omukozi waffe. Magirani ategeeza nti bayisa abatandisi b'essomero lino wiiki ejja nga 19 mu lukiiko bamanye obuzibu bwe buva. Twasazeewo tubayite twogere nabo, maybe tubaweeyo omukisa ogusembayo, tulabe nti embeera eyo ey'okusibira head teacher ebyo tekkirizibwa, tekiri mu mateeka. Bano era baliko omukulu w'essomero atali kubasomesa bagambye nti gwe bataddeko nga ye Matiya Hamya, wadde nga Nakabere agamba nno talina bisaanyizo. You can imagine omuntu owa grade 3 abe nga yakulembera abantu ba diguri mu ssomero. Bwe tuyingidde mu ssomero, Hamya tulina we tumusanze wabula n'adduka kamera. Embeera waliza Giso weegoma David Yakiika okuyingira mu nsonga zino. Ono alagidde Nakabiri okuva ku ssomero alinde olukiiko lwayitiddwa town clerk Francis Byabagambe. Kyetufunye embeera tugikolere walina essomero. Teacher, you have ethics, you know what to do, so katugende. Kale tweyanziza. Omu ku badduka ensomero ku lw'abatandisi baalyo, Michael Tibyasa, betwogeddeko nayaganye okubaako kyategese n'ajuliza nti ensonga ziri wa town clerk. Mpozi maybe musobola okujja ku municipality ku 19 ensonga zijjava. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.